Wali wakaimba ketuwa imba ngeda. Nzijifino kuimba wenda buinege jebumbuli na mwenjiri. Ngakanga manti bondobera Yesu nkuleka. Bama ikaba kamanyi. Bobo kamanyi mukanisa waliko mukono tunyimbe. Bondobera Yesu nkuleka. Bondobera Yesu nkuleka nze. Bondobera Yesu nkuleka. Bondobera Yesu nkuleka. Bondobera Yesu nkuleka. Bondobera Yesu nkuleka. Haleluya mukasekete. Nze nyimba. Bondobera Yesu nkuleka mudamu. Bondobera Yesu nkuleka. Bondobera Yesu nkuleka. Bondobera Yesu nkuleka. Elinya lya mukama lyebazibwe. Bondobera bwonzija ku mukama nze nkuleka. Obulungi oba bulungi oba bugagga kasogezako kubanga oyagala kunzija ku mukama nze nkola ki? Nkuleka bulesi. Elinya lya mukama lyebazibwe. Bw'obanga oŋŋanye Yesu. Kigambo kya Lusoga. Aha, amakula matofu gego na yera. Haleluya. Elinya lya mukama lyebazibwe. Amen. Bondobera Yesu nkuleka. Bondobera Yesu nkuleka. Bondobera Yesu nkuleka. Bondobera Yesu. Bondobera Yesu nkuleka. Bondobera Yesu nkuleka. Osikaruka nze nkuleka. Thank you.
Kwa
Haleluya. Amen. Mbaniriza nyo mulinye lya Mukama waffe Yesu. Amen. Mpereddwa omukisa olunaku olwaleero kubanga nze ngenda okubuulira ekigambo. Amen. Ekitiibwa n'ettendo mbiddiza byonna Katonda. Amen. Ababuulizi b'enjiri tulina bangi. Oyinza okusangana nibadde nga si nze mbuulira omusumba Musoke yandibadde abuulira ekigambo. Amen. Kubanga ye musumba waffe. Amen. Nenjagala okwebaza Ssebo opportunity gy'ompadde n'ogamba olunaku lwaleero nze mba mbuulira ekigambo. Ekitiibwa n'ettendo mbiddiza eri Katonda. Haleluya. Linnya lya Mukama lyebaziwe. Njagala okwebaza Mukama olw'omwezi oguwedde admin yatuliisa ekigambo. Musumba agenze n'agiwamu wano nga tukina okutandika service ya Facebook n'atukubamu ku tooca alabe ebibatuyigiriza oba tukyabimanyi. Naye twebaza Katonda nti buli omu wakiri yakwatayo kimu kimu. Ekigambo kimu omugezi kimumala kimu kyokka teyeetaaga bingi webikujirako bingi you can get confused. Erinnya lya Mukama lyebazibwe. Naye twebaza Katonda nti wakiri waliwo gye watutwala nnyabo Mukama akuwa nnyo omukisa. Haleluya. Nange nzize omanyi enjiri bwemala okubuulirwa n'ewooma n'ofunamu ekyokuyiga. Oba owulira nga tokotoyagala kubuulira kubanga oba ogamba kati ate nze mbuulire ki. Naye ebya Mukama tebiggwayo, gamba ebya Mukama tebiggwayo. Buli naku atuwe ekigambo kipya atuwa nkola mpya nkuba mpya. Setaani tumukube eno tumuzze eno tumuzze eri. Erinnya lya Mukama lyebazibwe. Haleluya. Amanya nga bulijjo mpitibwa Josephine Namakula Musoke. Mukyala wa Musumba Musoke omuwaati. Wanji? Agambye nze mutokozesa ettooke oba lyokka erinnya lya Mukama lyebazibwe. Haleluya. Wiiki ewedde Mukama abadde mulungi. Atukumye ffenna nga tukyali balamu. Yalwanyisa muganda waffe Heizo netwebaza Katonda olwayo tulinaye wano. Erinnya lya Mukama lyebazibwe. Mukama yebale kuwonya sister Heizo wali otufuddeko sani nga akututte. Netwebaza Katonda yakomezaawo mu maanyi agatalojeka. Era nja kuyita olunaku lumwejja ow'obujulizi wano mu linnya erya Yesu. Haleluya. Erinnya lya Mukama lyebazibwe. Ebigambo byengenda okuwulira si bingi nnyo kubanga omusumba waffe yabulidde dda enjiri. Naye njagala mukwate ku peeni muwandike omuti ogugamba nti don't limit God. Haleluya. Mbadde nsaba omusumba Musoke kifunule mu Luganda. Katonda tomuteerawo kkomo. Katonda tomuteerawo kkomo. Katonda tomukomyawo, tobaako w'omukomya nti omanyi bino abisobola bino ebisigadde takola ki? Kyabisobola. Katonda asobola buli kimu abooluganda, Mukama yeebazibwe. Katonda tomulimitinga nti omanyi famire y'abano mwe muva abaasoma, mwe muva abagagga, n'effe famire yaffe tuvuga bigaali, tuvuga bugaali, bwe tutyo bwe tuli. Era kakati omwezi weguwola bwe guti. Mu kaseera bwe kati era tukkiriza nti waliwo abeera alina okufa. Erinnya lya Mukama lyebazibwe. Katonda takola bw'atyo. Katonda akola ng'okwagala kwe bwe kuli. Erinnya lya Mukama lyebazibwe. Katonda addira gwe ayisibwamu amaaso anyoomebwa abadde yeenyooma n'akufula ow'omugaso. Erinnya lya Mukama lyebazibwe. Leero omwami wange atera nnyo okunjogerako olwaleero nange kamwogereko kubanga nze ndi wano emabega wa Katuuti. Haleluya. Omwami wange bwe yali nga akyankwana Mukama yeebazibwe. Alina ekigambo kye yaŋŋamba. Yaŋŋamba ebigambo bingi nnyo naye nina ebigambo bibiri bye nakwotingamu. Yaŋŋamba taata wange yafa nga ali muto nnyo. Taata we yafa nga muto. Mukama yeebazibwe. Taata wo afa ng'oli muto. Waliwo ekifaananyi abantu kye bafuna. Gamba abantu. Ii mukyalo nakawo anaakola atya omwana ono. Taata we ng'amulese nga muto nnyo. Sente anaazijja waizi n'amusomesa. Ye nga omwana agenda kubeera nfuuzi ono. Tagenda kubeerako taata we. Omukazi ng'alabye. N'obeera awo kwegamba ng'abantu balaba nti okoze ki?
okomye gamba abo be bantu naye Katonda Yesu bwatyo bwali Katonda ina plani enungi baganda baffe basebo ne banyabo abalala baba boogera nti oli nfuzi nga ye mu future alaba ng'ogenda kulinnya nnyonyi erinnya lya Mukama lyebazibwe ekyo kyamuna kitegeera bulungi waliwo kakati abantu abalwanira okulinnya ennyonyi nga balina taata waabwe ne maama waabwe naye nga tebasobola girinnya naye yali ayitibwa enfuuzi eyali ayitibwa talina lugendo talina gyagenda genda olwaleero nga yagirinnya dda erinnya lya Mukama lyebazibwe gamba Katonda tamuteeka kokono gwe bwobanga olaba ng'olina embeera gy'obadde oyiseemu ng'ewuwo bibi n'ewa munno tobifuula bibi haleluya kubanga Katonda akola mu ngeri ey'enjawulo ewuwo bwe bibanga byagaana ewo no bigenda kukola kubanga ye ayina Katonda gw'akkiriza ow'enjawulo ow'amaanyi gw'oyinza okubanga Katonda wuwo nga gw'obadde omuyamba erinnya lya Mukama lyebazibwe eri abantu abamu nga be bayamba Katonda waabwe n'agenda wansi w'ekitanda n'asooka amunyeenyamu wamala omutakulamu n'amuteeka mu ssente n'amala n'amuzzaayo ffe Katonda gwe tusinza si ye Katonda afaanana bw'atyo tusinza Katonda ataliiko kkomo abantu nga balaba nti okomye ye tagenda kulaba ng'okomye bwe balaba nga omwami wange ng'akomye nga bagamba nti bwe balaba ng'asiddiddwa taata we bagamba nti akomye era awedde era mu lugendo olwo yayita mu bingi nga twamugabye okuwandiika akatabo ayinza okuwandiika ne kajjula n'akwata n'akalala erinnya lya Mukama lyebazibwe naye Katonda yalina pulaani ennungi eri obulamu bwe nga bw'alina pulaani ennungi eri obulamu bwo erinnya lya Mukama lyebazibwe waliwo abantu abaali balaba nti okomye naye njagala okutegeeza akawungeezi kano ak'olwaleero olw'okubanga tusinza Katonda ataliiko kkomo Katonda akola ng'okwagala kwe bwe kuli so singa okwagala kw'abantu abantu singa tuko singa Katonda akola ng'okwagala kw'abantu abamu twandibadde tetutunula singa twafadda waliwo akulaba n'agamba singa afa naye nga talina maanyi gakutta nga yakutonda ayina kyakulabamu ekirungi erinnya lya Mukama lyebazibwe nga yakutonda akulabamu omugaso nga yakutonda akulaba ng'oli wakitiibwa nga yakutonda akulaba ogenda kubeera musumba eyakutonda akulaba ogenda kuwulira ogenda kubeera mubulizi wa njiri eyakutonda alaba ogenda kubeera pulezidenti erinnya lya Mukama lyebazibwe naye nga waliwo abakuli mitinga nga bagamba ono nga batumulaba n'abuulira biki ono nga batumulaba asobola kufuka ani ono nga batumulaba asumba ani naye nga Katonda ayina kyakulabamu kubanga enkola ye gyakola si yemu n'eyaffe abantu haleluya nzizza okwogera eri obulamu bw'omuntu abadde yakoma ng'alowooza nti yakomanze nakumako nange kanneeyogereko erinnya lya Mukama lyebazibwe nze buli lwe mbulyanira ebitankwasa nsonyi nakomako okumala emyaka mingi nnyo nange sigimanyi nga sisoma erinnya lya Mukama lyebazibwe naye Katonda alina pulaani ennungi nga nze manyi ndiwo okuweerera abalala basome babatikkire nga we nali ndowooza nti no we nina okubeera nina okulabirira abalala naye ono atateeseka na mwana wa muntu ono alina pulaani yaffe ennungi naŋŋamba naawe mukazi gwo ogwana diguri ozikisa abalala naye laka naawe ngikutikke ate ye Mukama bw'agikutika buli muntu yenna akujagulizaako ate abamu ne bakwatibwa n'obuggya erinnya lya Mukama lyebazibwe nzizza okutegeeza kwe badde bayisaamu amaaso akawungeezika n'ak'olwaleero Mukama alina ky'agenda okukolera nga ky'amaanyi ate ababadde bakuyisaamu amaaso bakwatibwa obuggya mu linnya erya Mukama waffe Yesu kubanga Katonda gwe tusinza taliiko kkomo haleluya tusinza Katonda taliiko kkomo atateeseka na mwana wa muntu yenna kubanga bw'ateesako n'omwana w'omuntu yenna agenda kulimirira omwana w'omuntu agenda oyo atomanye ati yakola n'ekinate kwegamba ne bajjayo ebibi byonna by'okoze mu nsi muno n'olindirira ekirungi nga tali wadde n'eki naye nga mutuufu okoze eki ebirungi obikoze erinnya lya Mukama lyebazibwe kakati njogera eri omukyala njogera eri omwami abadde alowooza nti yakoma Katonda lekeraho okumuteekako ekkomo ayina by'agenda okukolera eby'amaanyi erinnya lya Mukama lyebazibwe sifaayo mbeera kakati gy'olimu essaawa zino naye njagala okutegeeza Mukama alina ky'anaatera okukolera haleluya anaatera okukujja waawo w'oli abeeko waakuteeka Mukama yeebazibwe nange nalina wendi nanzigyawo n'abaako wanteeka n'omusumba musoke mbabuulidde yembuulira ebigambo bingi nnyo leka nekino nkyogere
Nangamba yasubiza okuzimbira mama we nyumba mukama yebaziwe yamusubiza okimuzimbira nga bonna basula bombi bapakasa bombi sente za school fees naye omuna nasubiza mune ndikola ki ndikuzimbira nyumba erinya lya mukama yebaziwe kati musumba musoke katonda teyamuteeka kokkobu haleluya bako byobotola bako byoyogera omubyali wulire naye komeza okubyogera ne Katonda awulire agambe nti ono omwana wange kuno okwogera kwayogedde sigenda kumuswaza haleluya era bwe yamaliza yamaliza agimusimbidde olwalero agisulamu erinnya lya mukama lyebazibwe Katonda waffe tomuteekako okkomo ogw'oluganda akola ng'okwagala kwe bwekukola ki bwe kuli alina pulaani ennungi eri obulamu bwo haleluya oyinza okugamba nti singa alina pulaani ennungi okukulu lwaki kukuluma singa alina pulaani ennungi lwaki ndibwe nti onga bwendi njagala okukutegeeza n'okwo okugula kuleeta kubeerowooza ate osobole okukeera ku makyango omujulira nti ate nawonye naye bwe onobeera omulungi obulungi bwokka onoomujulira ddi haleluya katugendeko mukyango andikibwa kino erinnya lya mukama lyebazibwe tugendeko mukyawandiikibwa Yeremia alina ku Bible bikkula Yeremia 29 omutwe kugamba Katonda tomuteeka ko komo don't limit God hallelujah abiri mwenda kumi n'emu Yeremia kubanga manye ebirowoozo byendowooza gye muli bwayogera mukama ebirowoozo eby'emirembe so si bya bubi kubanga okusuubira enkomerero kubanga okusuubira enkomerero yammwe ey'oluvannyuma musoma musoma mbadde nsakodde musoma osome kubanga mmanyi ebirowoozo byendowooza gye muli wuliriza bwayogera mukama wuliriza kubanga mukama amanyi ebirowoozo byakola ki byalowooza gye tuli haleluya mukama atulowooleza ebirowoozo ebiki ebirungi erinnya lya mukama lyebazibwe ekitegeeza ebintu ebimu ebitutuukako tuba twerowoolezezza ekyo kyoyogerere kasita tukibako ekizibu oluusi oyinza okuba nga gwokyerowooleza nja kwetta ekyo kyolowooleza ensi ndowooza ya Katonda erinnya lya mukama lyebazibwe njagala kugaggawala n'omaliriza ngobya sente z'omuntu gamba eyo endowooza si ya bwakatonda eyo oba werowooleza nga gwe omuntu naye Katonda alina endowooza ennungi aina pulaani ennungi brothersomako mu luganda mwabiri mu luzungu haleluya Katonda mwene agambye alina endowooza ennungi atulowooleza si bubi atuwoleza buki bulungi kakati endowooza yonna gy'olowooza noweesalirawo yensonga lwaki ebiseera ebisinga obungi omaliriza ng'omeesinzaapu kasita weerowooleza gwe ng'omuntu n'ogamba nti naye nkubuulire kakati wano onduddewo nnyo siraba ngambako kandeefunireyo ng'owedde erinnya lya mukama lyebazibwe era onaamala okuzaalamu omu ng'agoba nga takyakulabawo erinnya lya mukama lyebazibwe naye Katonda bw'akulowooleza n'agamba nti si kirungi gw'obeere wekka agenda kuleeta akusaanira haleluya bameka bategeera kyenjogera ebizibu ebitera okututuukako byetutera okusisinkana tulowooza bubi ne tumaliriza nga tubyetuusizaako erinnya lya mukama lyebazibwe olw'okuba ng'obeera olimitinze Katonda naye bw'oba nga toyagala kulimitinga Katonda ng'ogamba akola okwagala kwenga bwe kuli nga naawe ky'oyagala okimanyi ng'agamba buli kimu ky'onoosaba nga mu linnya lyange nja kikuwanga nsaba olindirire akikuwe naye kasita weerowoolereza n'ogamba nti kangende ku street eriyo bendaba nali lumu n'omwami wange nga tutambula tuvaa kutwala ab'oluganda
Netumula bangali ku street. Akubye kamini wekati. Akutaka sawo. Ngemoto ka imiga weta duka mtu singa ya ajirumba. Bambe ye ndohoza ye. Ya alumbe motoka. Naga mazuno wano wango neta kamu awazi bini sete mweziti. Elinyari ya mukama liyeba ziwe. Katonda katuwa wale za watu. Wakuna wale zokuwa amukuwa ngari agenda kwele nawe permanent. Hallelujah. Okutusa wa mutwala. Nebo wanga wa mwere wale zero kendo kule wanga vyevyo. Elinyari ya mukama liyeba ziwe. Elabi kwa mwevi tiyo. Hallelujah. Neye katona inendo waze nungi wa sebo neba nyabo. Elio mwle mwase. Neye fetu keza kwa kumuli mitinga. Mbade sabo sabo sebo. Amen. Mzungu, Jeremiah, abimu mwenda kumine. Mwumpe yako microphone, please. Asobola kusome nyo. Musumba cha asoma konyo. Jeremiah 29:11. Yeah. Says that, for I know the plans I have for you. Uliriza, kusoko kumekau. Eyo mzungu echokera bulungi. I know the plans. Gena maso. I have for you. I have for you. Declares the Lord. I know the plans. Uliriza. Mukama amani plani. Aina plani yo. Ajikute watu kulupapula. Eni mchitaba wetu. Ajina. Nye most of the time mtuma lirizenga tufunde plani ya Katonda. Mukama ina plani ya nunjeri obulamu bwo. Mukama ina plani ya nunjeri abaana bo. Nye nyenseno rusibima nyatugula. Nyatuma lirizenga tufunde Katonda. Nyatani kukwe gunjula okweto ondela uo plani ya zafe. Nyatuma lirizenga tumaliriza bubi. Elinyari ya mukama liyewa ziwe. Nzizo kuchalenjika kwa mweleza wa Katonda. Nzizo kuchalenjika kwa yalokoka. Katonda aina plani ya nunje liyo mwle mwo. Lekera wezo plani zoba dewe kolela. Lekera weze ndoza zoba dewe lowole zamu. Mukama tumowole zamu luonji. Netu malini zanga tumufundeko. Netuwe lowole zeriafe. Metuwe lowole zeriafe. Tumalini zanga tuono nye. Hallelujah. Elinyari ya mukama liyewa ziwe. Kwa wada inabia wero wole zebi vyo ngonote loo kuchikola. Ngonote loo kutemulo mtu ya yali ya kolobubi. Ngonote loo kuplani kwa kumuba senteze. Olokuwa kwa wafu mku yitini deko. Eyo plani si nunji si ya wakatona. Echo chisase mungu linye ya Yesu. Baibe gambie mjino aina plani ya nunji soma sebo. Tandika kumi na rumu. For I know the plans I have for you. Yes. Declares the Lord. Mm. Plans to prosper you. Yes. And not to harm you. Yes. Plans to give you hope. Yes. And a future. Uliriza, eyaluzungwe gambie. Katonda, aina plani ya nuji. Eyobula mubo, no wange. Aina plani ya kukagawaza. Elinyari ya mukama liyeba ziwe. Fenaba ni wanotuwa gala bugaga. Hallelujah. Mni mututeli ya takala bugaga. Sikato chakola. Elinyari ya mukama liyeba ziwe. Uyangala kubela bulungi. Na yeka tonda mwena atugambie. Aine plani. Eyo kutuka gawaza. Na yetu waza antino. Kwa tunakela nitufelaba. Antunomatiza amatiza omuntu. Nomatiza ngo mubie kwa senteze. No kena nukula mchi oyangalo loja kubango oganga wande. Owo kena uwawe kubio wafu nye chikoni mwono kena mkeyena. Elinyari ya mukama liyeba ziwe. Katonda agambie aina plani ya nunye yoku gagawaza. Kakati kwa wade yali mitinga Katonda. Mkwa manyiti wa ugaga waba mwana waba li abasoka wo. Njaka no kutekeza. Waliwe cha wandikwa. Echini mwelemiya kumi abili mwenda. No nyolwe kumi na olumu. Lutu gambie ntumu kama aina plani ya nunye yoku gagawaza na ya jirina. Na yewe kanganga kwa dusewo, kwa futewo. Newe kwa la plani ya hiyo. Okufano na kwa uwa lalo kwa kwa kuzama mama njisebo nyabo. Katona ina plani ya nunchi. Embele kebelenge fana netenga mojina la weli. Yes, kolona wali. Atese mkolona mwesingine dalandano kubele ngangama tina business kakati. Nino jikula akulanya. Nino kujongeramu. Elinyari ya mukama liyeba ziwe. Hallelujah. Mwachi. Kupanga mukama ina plani ya nunja agenda kuleta wa customer. Elinyari ya mukama liyeba ziwe. Mubine visela badalaka waka mati vizimu nyo. Mwabwa plani ingile vinyele. Mwabwa plani ingile vya amani. Mwachi. Kupanga kwa limwana wa Katonda.
Katonda agambye alina plani enungi eri obulamu bwo. Ekyebeza alina plani enungi eri amakaago, eri famire, eri omwami wo, eri omukyala wo. Naye omaliriza nga plani ya Katonda nga gwe wenyini ogyettidde, nga gwe wenyini ogirinnyeemu okuva n'olunaku olwaleero. Nzizza okutegeeza ssebo n'enjaba mpuliriza nti waliwo alina plani enungi ayitibwa Katonda. Ate Katonda ye yakutonda n'akussa mu nsi, ye yakusalira amagezi osobole okubeerawo ggwe. Haleluya. N'abazadde banga tebamanyi nti n'olibeerawo. Katonda nga yamaze okupulaninga nti ogenda kubeerawo era n'erinnya lyo bajja kuyita bwe batyo. Haleluya. Erinnya lya Mukama lyebazibwe. Owooluganda tusomere 10:12. Omusumba Musoke. Nsaba tusomere Yeremia 2:9. Kubanga manye ebirowoozo by'endowooza gye muli, bw'ayogera Mukama, ebirowoozo eby'emirembe so si bya bubi, okubawa okusuubira enkomerero yammwe ey'oluvannyuma. 12. Era muli nkaabira, era muligenda ne munsaba, nange nibawulira. Wuliriza olw'ekkumi n'ebbiri lutulagira okusaba, lutulagira okukaabirira Katonda asobole okutuwa ebyo bye twagala tuleme okweterawo pulaani ezaffe. Atugambye nti muli nkaabira. Erinnya lya Mukama lyebazibwe. Mukaabire Katonda balala mukaabira bantu. Era kakati mulekerawo okukaabira abantu. Erinnya lya Mukama lyebazibwe. Bayibuli egambye tukaabira ani? Tukaabire Katonda. Ate bwe tunaamukaabira ne tumusaba agenda kukola ki? Haleluya. Wuliriza ekigambo kya Katonda kigambye Mukama tumukaabire. Bwe tunaamukaabira agenda tuwulira. Ekitegeeza ffe abalokole bw'oyogera ku kukaaba kiba kusaba. Obeera mu maaso ga Katonda n'omukaabirira, n'omutegeeza by'oyitamu, n'omubuulira by'oyagala. Bwe biba nga biri mu pulaani agenda bikola. Kubanga oyinza okuba ng'oyagala okufuka ennyonyi nga ye yakupulaningira mmotoka ng'ennyonyi yakutta. Oyinza okuba nga wakatandika okugisula bw'oti n'okoona omuti. Kakati ye nga laba tosaanidde kufuna nnyonyi. Nga pulaani gy'alina yaki? Ya mmotoka. Haleluya. Mukama alina pulaani ennungi gye tuli. Kasita omukaabirira n'omusaba n'amaliriza ng'akuwaddemu ekyo. Ekyo ky'abalabye nga kye kirungi eri obulamu bwo, eri amakaago. Haleluya. Bayibuli egambye nti bwe tunaakaabirira Katonda ajja kutukola ki? Natuulira. Era abooluganda mbadde mbasaba kano ke kaseera ke tulimu ka kukaabirira Katonda, so si ka kukaabirira bantu, so si ka kwogera bizibu byo nga bw'olina ebiyitirivu ennyo. Olina okubitegeeza Katonda. Katonda yekka y'asobola okukuyamba. Haleluya. Erinnya lya Mukama lyebazibwe. Bameka babadde bakaabirira abantu olunaku olwaleero mulekerawo okaabirira abantu. Kaabirira Katonda, yagenda okukuddamu, yagenda okukuwonya. Kubanga yalina pulaani ennungi eri obulamu bwo. Bw'atyo bw'ayogera Mukama mwene. Tugende ku lunyiriri lw'13. 13 agambye bw'ati, agambye nti era mulinnoonya ne mundaba bwe muli nk'enneenya n'omutima gwammwe gwonna. Mulinnoonya ne mundaba. Mukama ayagala tumunoonye. Bwe tunaamunoonya tujja kumufuna. Oyinza okugamba tumunoonyezeewa? Tumunonyeze landani, tumunonyeze buli wamu Katonda waali. Haleluya. Ne mu nyumba yo osobola omunonyezaayo. Nova wano mu kanisa ng'omaze okusaba n'ogenda n'okabirako Katonda ng'oli mu nyumba yo. N'otandika okumunoonya n'omugamba nti Mukama ate bino munnange nga binsobyeko, ate bino nga byagaanye. Mukama ate kati wawe nazizza. Mukama ate kakati nsaba onnyambe ne kino okimpisemu nate kubanga nakyo kimpitiriddeko. Bayibuli egambye tumunoonye tujja kukola ki? Mukama bw'onna omunoonya ojja mulaba. Kitegeeza bw'onna osaba ajja kukuwa, bw'onna omunoonya ojja kumulaba. Ate kati ojja kuba oyagala ki? Ye pulaani yo. Agambye alina pulaani ennungi eri obulamu bwo. Haleluya.
erinnya lya Mukama lyebazibwe. Akajja bwe tunamulonga tujja mulaba. Bw'ona omusaba ajja kubeera ng'akuwa. Kakati ojja kubeera ng'oli mu pulaani ya Katonda. Naye ebiseera bisinga obungi obadde olimitinga Katonda olw'okuba ng'obadde tokola ebyo by'agamba. Ebyo byakulagira obadde tobikola. Akugambye munoonye tomunoonya. Akugambye okabiryako mu maaso ke tokabiryako. Ate gw'oyagala nnyumba, ate gw'oyagala mmotoka, ate gw'oyagala kufumbirwa. Naye nga pulaani ya Katonda ogiri bweru nga budalizo. Haleluya. Olina okubeera ng'oli mu pulaani ya Katonda osobole okufuna bino by'agambye. Bw'oba oyagala okuweebwa munoonye, ojja kumufuna. Haleluya. Tugenda ku nnyolo 14. Malirize. Nange mulindaba, bw'ayogera Mukama, era ndikyusa nate obusibe bwammwe, ne mbakuŋŋaanya okubajja mu mawanga gonna ne mu bifo byonna gye nabagobera, bw'ayogera Mukama. Era ndibakomyawo mu kifo gye nabajja okubatwaza okuba basibe. Erinnya lya Mukama lyebazibwe. Abakitegedde bokka nga adibini be bakuba engalo. Agambye atya? Soma 14. Akanyiriri kamukoka k'obulose bwe tugendera ku 14:3. Nange mulindaba, bw'ayogera Mukama. Haleluya. Genda ku kaddamu. Era ndikyusa nate obusibe bwammwe. Agenda kukyusa obusibe butubaddeko. Olina obusibe obukubaddeko buzije bukulondoola. Mukama yeebazibwe. Agambye agenda kukola ki? Agenda kubukyusa. Ekitegeeza kampa ekizambo eno ejja okutegerekeka obulungi. Kati nyambadde papo. Bwe nyingira kakati mu kisenge neekomawo nga nyambadde waisi wakitegeeza nkoze eki? Okyusizza. Nkyusizza olugoye. Lwembaddemu olwa papo olugye mutaddemu ki? Olwa white. Olwa white. Wuliriza. Njagala kubuulira bi. Olwa white lwembadde ngambye. Mukama yeebazibwe. Wuliriza. Kakati bw'obanga Mukama agenda kukyusa okukuggya mu busibe, ekitegeeza ogenda kuva mu busibe odde awaki? Ofuuke wa ddembe, osumulwe odde awalungi. Haleluya. Mukubeereko Katonda mu ngalo nammwe. Agambye nga tumaze okukola bino byonna, tumaze okumunoonya, tumaze okubeera nga tukabirira mu maaso ge, agenda kutusumulula agire buno obusibe obubadde butusibye, atusumulule mu linnya erya Mukama waffe. Haleluya. Mukama agenda kutusumulula bwe tubadde tusibiddwa, endwadde zibadde zitusibye, amakomera ge tubaddemu nga tetukyasobola na kutambula. Agambye agenda kutusumulula. Haleluya. Erinnya lya Mukama lyebazibwe. Bw'atyo bw'ayogera Mukama. Obadde nga totambula agenda kutusumulula otambule. Obadde tolina nsopula agenda kuzikuma osobole okubeera ng'otambula. Obadde tolina butuuzi ogenda kubufuna mu linnya erya Yesu. Obadde toli mufumbo nga wasibi wagenda kufumbira mu linnya erya Yeah.
Engalo zikuwe chitubwa chitile katonda. Mwagala kulina nga zimwa tukanyo. Wawo ina chapa chiteka wanzoku we engalo. Echitubwa chitile katonda. Mwagala kulina nga zoka. Hallelujah. Nga zimwa tuka. Mwaweba zaka tanda. Omugabe weba letato kutusumula. Uliriza. Baibe gambi. Mwagala sama wabili mwenda kuminanya sebo. Yeremia 14 njalo jisome bulungi nange mulinda babwa yogera mukama era ndi kyusanate obusibe bwa mwe nemba kunganya okubajja mu mawanga gonna nemo bifo byonna je nabagobera bwa yogera mukama era nibakomyawo mu kifo je nabago je nabajja okubatwaza okuba abasibe. Haleluya. Mukama agenda kutusumulula. Bible bwete bwegambye agenda kutusumulula atujja mu busibe bali batusibamu. Kankubuli oyinza okubeera ng'olyonga bakuteeka dda mu cupa nga tomanyi naye bwato bwayogera mukama agenda kukujja mu cupa gye bali bakusibiramu agenda kukujja mu ssabero lye bali bakusibiramu agenda kujja mu misirale ebyo gye bali bakusibiramu akusumulule osobole okubeera ow'eddembe osobole okuddamu otambule nga Katonda bwe yakutondera okubeera. Hallelujah. Hallelujah. Ekitiibwa n'ettendo tubitiisa Katonda tubadde mu busibe naffe nga twasibibwa naye bwetyo bwayogera mukama Yeremiya 29:14 kyatusumuludde era tugenda kwetaaga nga bwe twagala mu linnya erya Yesu kati njagala eri abo batenda bakufuna butuze mu nsi ze balimu mukama agenda kubasumula namwe mugenda kutambula mu linnya erya mukama waffe Yesu naye kyolina okukola olina okulaba ng'onywerera Katonda olina okulaba ng'omunyweza olina okulaba ng'osaba olina okulaba ng'o amen and amen amen. Erinnya lya Mukama lyebazibwe. Lwaki sikoma wano? Lwaki sikola ki? Nkitwale? Kale katugere maaso. Erinnya lya Mukama lyebazibwe. Waliwo abasajja abanzizaamu amaanyi. Sedrak Meshak na Abdunego bannange. Bali sibalabangako. Tebali mitinga Katonda. Bagamba bwe balaba kwete ne babasula mu kikoomi Katonda ajja kusigala ng'eraye Katonda tebagenda kusiriira bwe kitu bwe kyali tebaali mitinga Katonda waabwe bakwata ne babazingako n'enku ne bazikuŋŋaanya n'ekikoomi ne bakiraba nga kyako omuliro naye not limit their God basigala nga bagamba nti nno Katonda waabwe agenda banunula. Naye kwa funa challenge ofuna kantu katona nyo bwe kati leka kuba no yega no bulokolo okuvaamu. Eh? Erinya lya Mukama lyebazibwe. Uliriza, eno challenge si kwa tesho kada kugwe. Omwana wa Katonda ayitibwa Yesu. Nga talina kyakoze. Gwe walero kwogera kuba kiza kigamba bugamba nga talina kyokoze. Aya. Mukama yebazibwe. Amina. Naye ne bamukwata ne bamuwanyula emigo nga talina kyakoze. Otandika n'okwebuuza naye badange munkubira ki? Ate yalina amaanyi yalina obuyinza naye yali kyakulabirako kinene erinnya lya Mukama lyebazibwe. N'amaliza n'agamba mukube naye Katonda wange taata wange yantona n'anzisa mu nsi alina ensonga lwaki kino kikolebwa. Haleluya. Ebiseera bisinga obungi waliwo ekibaawo naye Mukama abalina ensonga lwaki kibadde bwe kityo. Okitegedde nga wayiseewo emyaka ate oyinza n'okuva mu nsi nga tokitegedde naye ate abalisigalawo ate be bagenda ogamba y'ensonga kino kyaliwo ekityo erinnya lya Mukama lyebazibwe. Lekera awo okulimitinga Katonda wo Katonda lekera awo okumuteekako ekkomo. Yesu yakkiriza ne bamukuba emigo n'akkiriza nti taata we tasobola kumulekerera
nakiriza nti no waliwo kijja okubeerawo ne bamukomerera nakyo nakikkiriza ne bamutta nakyo nakikkiriza naye Bayibuli egamba ku lunaku olwokumeka olwokusatu n'alyoka azuukira mu bafu olwaleero singa teyakkiriza kumukola ebyo byonna nze naawe singa ffenna tuli bafu erinnya lya Mukama lyebazibwe naye tulina Katonda ow'amaanyi naye ffe twemalamu amaanyi ffeka netumalirize nga twerangiriddeko ebitali bya butuukirivu noweyogererako ebitaliiyo nodira pulaniyo notandika okgizanyiramu Katonda akupulaningidde bulungi akuwadde omukyalo omulungi akuwadde omwanyi omulungi akuwadde abaana abalungi naye ate omubi ayina ebigambo byakupiikapiika erinnya lya Mukama lyebazibwe Bayibuli abaana ebayita birabo ng'obiyita bisiraani haleluya Katonda yakolera pulaani ennungi n'akuwa abaana mufo kyokamba ebirabo bino Mukama binsobedde taata gwe wabimpa bitereeze ogamba ebisiraani bino mbwa nkoko erinnya lya Mukama lyebazibwe kano ke kaseera ak'okubeera nga tutambulira mu pulaani ya Katonda erinnya lya Mukama lyebazibwe Yesu n'atambulira pulaani ya Katonda gye yamupulaaningira n'amupulaaningira omuwutula emigo Mukama akupulaaninga niobeerawo ajja okuchallenginga omu yeka n'omuwa ekikonde ogwo akuchallenginga n'omuwa ekikonde n'omaliriza nga oli mukomera oba afudde mu pulaani ya Katonda buli mutatandika okubuzayo naye mulokole eyakubya omuntu oyo ekikonde ddala mulokole haleluya Bayibuli egamba etya pulaani ya Katonda kasaba kuba oluyiru kutaba lino ng'okyusa bukyusa kutaba ki haleluya ngakuba ng'omugamba ntino kakati owewedde kati olina emirembe okay wetambulire ogende gamba ekyo ekisankikowola maka gange ekyo ekisankikowola mulamu bwange twetaga okutambulirako mu pulaani ya Katonda haleluya amen Yesu yatambulira pulaani ya Katonda n'amaliriza n'azuukira n'omubiri gwe gwonna nawe bwona otambulira mu pulaani ya Katonda obugagga bwonna bwasuubiza mu byawandiikibwa essula ey'ekkumi n'ebbiri ogenda kubufuna mu linnya erya Yesu naye ebiseera ebisinga obungi omaliriza ng'ofudde mu pulaani ya Katonda nga wepulaaningidde bibyo lwaki because you are limiting God gwolowooza nti no byonaoyogera byokola amangu byebigenda okukola Katonda alina pulaani ennungi esinga ku bigambo byo esinga ku birowoozo byo Bayibuli egamba amagezi bwe busirusiru mu maaso amagezi gatulowooza nti magezi gaffe bwe busirusiru mu maaso ga Katonda era bika yafulunga olowooza nti oli mugezi bwe busirusiru mu maaso ga Katonda gwayita amagezi haleluya alina pulaani ennungi ayina byagambye onakulala bitambulireko bwobanga oli ku Facebook nga wasasa twatandise dda enjiri olwaleero evudde mu Yeremiya 29 okuva ku nyolo 11 okutuuka ku lw'ekkumi n'ennya omuntu okugamba nti don't limit God Katonda tomuteekako kkomo Katonda taliko kkomo yensonga lwaki osobola namugulirira waliwo waluganda kubanda njogera naye Uganda nagamba nabadde njogera naye wano nagamba nti no Katonda singa yali agulira eriya Uganda abantu abatandifudde eriya abatandifudde korona kubanga sente zaaliwo naye olwopulaani yeye gyalina ye yasalawo bwatyo erinnya lya Mukama lyebazibwe kakati katwagala okubeera mu pulaani ya Katonda katukole bino ebitugambiddwa tubeere mu maaso ga Katonda tumukabirire Mukama byonna bye twagala agenda kubitukolera erinnya lya Mukama lyebazibwe agenda tugagawaza obugagga bwe tunoonya tujja kuba nga tukyasobola nakububuulirako wano kubanga kijja kuba nga kya bulijjo wadde tusobola kubuulira nti yambala olugoye yambala empale kya bulijjo ekyo olina okwambala toyinza kufuluma nga oli bukunya haleluya kati n'obugagga bwobutuma bujja okubeera n'emotoka butojja kama nonya motoka ogenda bugenzi ogenda kwa kaunti ojjako sente ogenda ogule kubanga okoze pulaani ya Katonda nga bweyina okubeera netumanya okugitolokamu admin sometimes tutolokamu pulaani ya Katonda apulaaninga birala naawe opulaaninga birala
a planning bulungi nawo planning abubi abana tera kuletera ebibyongo ofuluma abana tera kuba ko kyakola ngo oduka eliya lya mukama lyebazibwe amen njogere lya abade batakataka lodeno dejo deno deri mukama abana tera kuba ko kyakuwa ngo oduka misinde eliya yagambwe bya mukama biwao anje byangu anabyo bizibu. Nzo manyewa mwami wange musumba. Avela kukukukukansolingi. Nasabila abantu. Musaji agenda kati wiki namba talabikako. Na mbuza wa mfunote ku Facebook. Elinyali ya mkaba nyeba zogambe webyali ya mangu. Haleluya. Wa mfunote na mfunila ku Facebook. Elanye ninye nye tukena nitufumbirwa. Haleluya. Ngo mwami wa mfunila ku Facebook. Normally is a no fa over America over Sweden no can and mukole mbaga. Ngatomu mani tomuna bangako. It's for the chowadola Facebook church and pisa set ozimani. Na maliza, ngayina yo mutu wena kule kamu nyumba, mumuziko, no baba katwa yen yes. Nakaba mazika, nakaba musumba sabinom sa jakome wanakama leo tayari wo. Hallelujah. Na kama katinenda kusabila mukama akuwo uwo akuletero uwo owa plani ya Katonda kasagasagana ne wa sagasagana amala ne yetereza elinye lya mukama lyebazibwe kubanga takiri kubanga waliwe kitagenda kumukiriza kukontinyinga nacho aitiwa moyo wa Katonda. Hallelujah. Katonda ina plani ya nungi. Bwale bango saka saka na bote omoyo nga yanyika wo nga kuyamba bebe kama moyo ye muyambi wase amina nangiro na ko ruwalera kaongezeka na ko ruwalero omoyo wa mukama kuyambe sebo nyaba mpuliniza wow obere ko mu plani ya Katonda amina lekera wo kubuka buka lekera wo kwa munza munza jale munza munza eh no papa la papa la. Hallelujah. Nakano mchia msa kituwala kato kajayo wogama katonda ina plani ya nungi abantu wala uweza sente zeja kira kumakia zigwe ambaye kule tinga amba mu Genesis oba orubeli belie esula makumi abili mukanga kutari kakunyo soke tuga amantu wali wenjala nyingi monsi ya Abraham era njale yusi ya Yesose era watuge na maso nga tusoma yadi katona mugama tigenda mwonsi jendi kulaga na tandiko kutambula na kwa mwonsi ya mafilisi ya huko wanaosebo onyonyole chitwe chobulonji kwanga waliwa aba mwaba ulile dobozi ngateba kulaga mbade kusabo imuke osobulo kuchinyonyolo bulonji mulinye liyamu kama wafe Yesu msuma msuma watali kumalabude mbade nsabo ije wanoneka teko osobulo kunyonyolo bulonji echa wanikiwa chino cheo yogera. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Na atambula. Kwa ya tambula ya gena mwonsu mwuri ya balabi babu. Na kuwate kuo na gena mwonsu. Palestine. Palestine ye nseta ya mendalaba Israeli. Omusajia nwa gena mwonsu. Mukama na mungamba sisi yao. Ebisera hili mu Palestine wale uka waka wame itanga Abimelech. Abimelech. Mwiyatunu ulilo musajiono loku wanga kamuna ya mugamba. Tiyamuko na mubi. Atenga wanaba filisuti. Obama Palestine. Abali mwusene ya Palestine. Bali wa manyiti wa musajiono watengu wa kumutabusi. Na ye kawaka Abimele chinamu kiliza. Mugamba na mugamba sisi la. Na mugamba tukole nechi. Mugamba na mugamba njaga la taka. Na mwe taka. Na alima. Ne mikonoje. Bible gamba kuwe ulinyiro wa makukulinyiri uwe kumino munana. Naga gawala nyo. Yasimbi na mubisela bianjala. Atali ya musana. Ngatali mkuma.
Mukama namugamba gwesiga. Mukama amugamba kusigira mu njala ate mu musana peregetira. Abantu batunulira Isaac ne batunulira omulalu. Yali plani ya Katonda. Ye plani ya Katonda nundi jaina jetuli. We wao. Abantu we watala wa mazi wabera wa mazi. Mwechiri. Abantu we watala wa mukisa wabera wa mukisa. Mwechiri. Omukazi gwe bana bange nkalaje nga takasoba kuzaala mukama gwa kuwana n'azaala. We wao. Nalima Bible ngamba nti nagagawala nnyo kubanga munsi ye bwe yasiimye kuba netonye nga bana bano tebabitegeera. Kubanga yagondera eddoboozi lya Katonda. Kati bo baali bamala okulima abasaawe balime enkuba egwaya tonda bakungula akungula. Nagagawala nnyo neyagera mu maaso n'okugagawala n'afuuka mugagga afugge mu nsi etali yeewaabwe. Abantu baveemu omutima ogulowooza nti bagenda kutuula butuuzi waka esente zijje. Abasumba baleme kubeera bubeezaawo nga balina kimu kya kumi na kiweebwayo okukirya. Actually waliwo omuminisitule omu yagambye nti ebyawandiikwa bigamba muleteemu ebyekkumi n'ebiweebwayo mu nju mubeeremu emmere mumpeeyo ku basumba bali e Uganda abazimbye amaterekero g'emmere nga bagamba nti enjala weerigwa mu nju ya Mukama nga mulimu emmere abantu babawe bagula mmotoka za bbeeyi bazimbanga kalina bagula amataka yiikazi 15 naye abantu baabwe nga tebalina na kyebalya era mu covid abantu abalokole be baafa aleluya erinnya lya Mukama lyebazibwe. Oye musumba musoka bagezaako okugaziya. Aleluya. Enya lya Mukama lyebazibwe. Gamba Katonda alina plani ennungi ey'obulamu bwo. Naye tumaliriza nga tuvudde mu plani ya Katonda. Bw'ova mu plani ya Katonda oba omaze okulimitinga Katonda oba ogamba nti nno byonna bye yayogera tewali nakimu kyasobola kukola ki? Kukola. Naye nkutegeezezza nti nno buli kintu kyonna Katonda waffe agenda kukituukiriza. Bw'abanga yakisuubiza, bw'abanga yakusuubiza okusoma, ne bw'oliweza emyaka 5 nze nasoma n'ab'emyaka 6 nasoma nabo, naye nga tusoma n'abaana ab'emyaka 2, 2, emyaka 18, naye nga n'ab'emyaka 6 nabo bakola ki? Nga nabo mwebali nga basoma. Haleluya! Erinnya lya Mukama lyebazibwe. Banange enjiri gamba enyumye bulungi. Abooluganda Mukama abawenye omukisa. Mulekerewo okulimitinga Katonda. Katonda asobola. Katonda awonya kansa. Katonda awonya omutwe oguluma era yawonya kansa. Era yawonya siriimu. Era bw'obasazeewo ogende ogenda. Ate bwe bakusabira nekino kana kyogere. Notawona n'ofa kiba tekitegeeza nti Katonda takola. Ebadde pulaani ye. Ku mulembe gwa Yesu waliwo abaafa ate nga Yesu wali ne babasiika ne batabula. Mukama yeebazibwe. Ne ku mulembe gwa Yesu ng'akyatambuza ebigere waliwo abaafa ne batazuukira naye Lazaalo ogwo. Bible tugamba Lazaalo naye mwemulowooza nti mu biseera ebyo baali bantu babiri bokka abazibe b'amaaso bonna tebaawula ate ab'ebigere ne bakiggala bonna tebaawuna exactly nga tekijjawo ganti Yesu akola tekijjawo okugamba nti Katonda akola Katonda akyakola nate. Haleluya. Katonda akola nate. Katonda akola nate. Katonda akola nate. Munseno byonna byonna okubitukiriza ebisuubizo byonna. Katonda akola nate. Munseno Katonda akola nate. Katonda akola nate. Katonda akola nate. Munseno byonna byonna okubitukiriza ebisuubizo byonna. Katonda akola nate. Munseno the Lord is born.
more time. The Lord is moving one more time in this place. Hallelujah. The Lord is moving one more time. The Lord is moving one more time. The Lord is moving one more time in this place. Oh, the Lord is moving, moving. The Lord is moving one more time. The Lord is